abakugu muddwalire kkulu erijanjaba emitima erya Heart Institute bawabudde government okubagulira oba okubawa sente ezigula saako neziteekawo ekifo ekipya mu balongoseza emitima nga tebasoose kubaaga mulwadde kye bayita Kathirab. Okusinziira kwa kulya eddwaliro lino Dr. John Omangino, ekyuma ekiriwo kyakakola emyaka 12 nga kikaddiye era nga bali mu bweraliikirivu nti kyandyonooneka obudde bwonna. Omangina agamba ekisinga okubeeraliikiriza kwe kuba nti spare w'ekyuma kino kye bakozesa takyafuluma ku katale nga singa ebimu ku bitundu byakyo bifa wabeerawo obuzibu bw'okukikanika. Kimaze emyaka 12 nga kikola buli lunaku nga tekifudde. Naye kati modulo eno yagwako kati waliwo modulo ki empya kati tukaluzibwa okugirongosa obwafu obwamu okureplacinga parts kubanga tebakyakola parts zaayo kati bakola parts za mpya. Ono agamba nti ekyuma kino kya mugaso nnyo kubanga okwawukanako n'enkola enkadde kikendeeza kubanga omuntu lyamala mu ddwaliro ate nga n'omuwendo gw'abalwadde bakolako munene ddala okwawukanako enkola enkadde ey'okubaaga omuntu. Enkola enkadde kyeta newebanga ekola bulungi ekola ku balwadde babiri oba basatu olunaku naye eno Kathirab esobola n'okola ku bantu 10 buli lunaku ategezeza nti singa abantu babeera bajjanjabibwa wano mu gavumenti kiyambako mu kukendeeza ku nsasanya ya gavumenti okusinga nga batwaliddwa wabweru w'eggwanga. Ono okwogera bino abadde ateeka omukono ku ndagaano n'eggwanga lya Italy okubangula abajjanjaba emitima wamu n'okuyambako mu kujjanjaba abalwadde b'emitima. Zaffeera nga bajja n'ebintu byetukozesa nekituyamba okukola abantu bafe bitusomesa okukola n'abantu ne teams ezivudde mu magwale wakamaanyi kati nekituyamba okukola okukola skills transfer kati babadde batuyambako n'oku yes babadde batuyamba n'otuleetera ebyokukozesa era n'okufunako scholarships abantu scholarships z'okutwayinga abantu ebbanga ddene ng'omwaka kati batusasulira abantu abantu babafuna scholarships era batuyambe mu myaka ezo tukoze nabo batuyambe ne batuwa scholarships nga 10. Bino bibadde ku Uganda Heart Institute ya Mulago nga Omangino asinzidde eno n'alaga obwetaavu bw'okwongera ku sente esasulwa abasawo abajjanjaba emitima. Ono agamba nti sente zebabawa ntono ddala ng'ayagala waakiri bafune miliyoni 10 nga bw'alambulula. Sente za new za structures zetwagala era nga bwe twogera kati twetaaga bilioni 3.7 omusomesa omusawo waffe NASA akola bulwano olwo akola mu ICU asobole okufuna miliyoni 10 buli mwaka omusawo alongosa asembe afune miliyoni 2.6 buli mwezi. Dr. Muhoz okuva mu Heart Institute anyonyodde ng'omuwendo gw'abaana abalina obulwadde bw'omutima mu ggwanga bwe gweyongedde. Ono era annyonnyodde sente entono ezibaweebwa ng'ekitongole zaagamba tezibasobozesa kukola bulungi mirimu gyabwe. Karuna Kibule y'abadde okwa Delta TV amasukulu.